Kunkomero y'omwezi gw'okutaano twakulaga biti Juma Nassanga omutuuze mu Kizito Zone ngalajjana olw'obunkenke bwe yaliko oluvannyuma lw'abantu abataategeerekeka okumusuulira ekibaluwa ekimula aliko okumuwamba singa tasindika ensimbi emitwalo asatu ku nnamba y'essimu gye baamuteerako. Ne bankubira essimu ng'ennamba bagikwese ne bambuuza nga bangamba essaawa ze twakuwadde omukaaga olinda ki okukola ki okusindika ssente ne mbagamba nti ye ne bangamba kakati mu mitwalo asatu ogenda kusindika obukadde butya obukadde busatu. Ebibaluwa bino kati birabika nga byeyongedde okulanda. Omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Luweero Engineer Lydia Nakate naye yeekubidde enduulu ku poliisi olw'ebibaluwa ebyasuuliddwa ewuwe nga kuliko obubaka obulaalika nga nnyina bw'agenda okusalwako amabeere. Nze sebaka ku kyalo n'abatuuze olw'obunkenke olw'ebibaluwa ebibaluwa we biri wano mu disitulikiti basuula ebibaluwa ebitiisatiisa paka lwe kyatuuse ki ku nnyumba yange nti banneetaaga beetaaga abaana bange beetaaga n'amabeere ga maama wange n'abakadde abalala ku kyalo. Abasudde ebibaluwa bino baataddeko ennaku z'omwezi nga 10 omwezi guno okukola obulumbaganyi buno era ne bawa omubaka n'ab'omu nju ye amagezi okubakubira essimu gye baataddeko oba si kyo babalindirire. Omuduumizi wa poliisi y'e Luweero Benson Byaruhanga agamba omubaka wakuweebwa obukuumi obw'enjawulo kyokka nga si ye yekka atiisatiisiddwa okulumbibwa. Tuli mu kuinvestigatinga ate n'abamutwa abakutte ate tujja batwala mu kkooti. Ne mugamba tugenda kuteekako twatandise dda meeting zaffe okwongera okukolera wamu n'abantu. Sandiyagadde kubanga nze ndi bulungi nkuumibwa naye ng'ate abalonzi abalala tebalina bukuumi. Carlton Scovia Nakamya, NTV.